mbalamusizaako yonna gye musinzire okuwuliriza akanyomero kaago ku ddakiika emu yakayita ku ssaawa 2 zino ez'akawomera boosi ku mitanda gy'embugo kekeyu kwakubira ekwenyi olwo ate ye jegeju ku nsonje kwasinziira okutetevvula waguma Kisuule nze mbalamusaako enkyene eyaleero nti mutya nno yonna gye musinzire okuwuliriza ku makya kuno dimansi yaago yiino weesookera n'omwezi mugenyi ogw'ebinywamulugusa gwamaze okukubwa enkoona abakedde ku makya ag'olunaku luno nga musinda ennaku ey'ebisokosokondwe eyabazinze ku nkomerero ya wiiki nga mulabye naye namwe abaafunye ku ssuubi lye mwajje ku Nakatalanga weewaawo so nga ate nammwe abaalidde ku mbuzi ey'omugerengejjo ne mugenda nga musambira ennyuma ng'ejjanzi nakyo kikulu nnyo. Bino bingi ebiri mu gaalero g'enkutte ebisinga ku byo kutuula butuuzi tebiyinza kuba byakujogoola nga byasirya njule naye mukkalire bukkalizi nze mbabuulire gwe baatumye omuzzaŋŋanda ate bw'aleeta omutuba gwa butana naye jjukira nti eyeesiga entaliga olowooza yali ayise ddi ku mbutami akadde engeri gye kaagala okukwata entege n'amagulu n'entya neŋŋamba nti olaba engadala zirumbye buddolwe ng'omanya nti akadde kalabika nga kazituguwadde ensalwa bw'ereeta olwayo ne bw'okola otya n'okuusiira nga nannyini zigoto eba tekyakomyawo kuleeta kke kyokola genda okwate mu nsawo obeeko ge weegulira tolinda kugagula kisana ate ofaanane ng'enkabaggwa egenda okunoga olubiito gwate munnange nti yali erinda ki okutuuka okukalira ku muti gwate n'olinda kukunyumiza bunyumiza nti namugala ayolekedde okuwandagala okuva ku bulengejjo obwedda akadde tugenda nako kantimba nga bwe mbagambye okutuusa bwe nzijjukidde nti sebayigga mmese beerabira entoozi weewaawo akeera okukubirira ekinnaka bw'afunvubira mwattu akibuusa n'entakke obwo bwe buufu mwe tutandikidde akanyomero kitonto gumbya nnyonyi mu budde omukwano gw'ekise nammwe muzeetegule muleme ekkola gya kikuula ddima n'abategeka okumyusa agajjo nammwe musambyeko wakiri mubeeko bye mukola oluvannyuma lwa bino eyeetisse ensajjalala bw'atuukira mu kukuukula omanya nti ebisibaganya ennaka bwe biriba biyise ayinza okulya ku ndaggu nange wano wenjagala okutandikira mbabuulire ebiringa ebya nabbusu tine bwanyirira mbizadde era afundiikirira ku luka kubanga bw'olemererwa okwegulira ku gano onooba ofudde lwa nabbamba kawumpuli lwatta omuwazi gwate olinda kuwunzikira mu lwatika olyoka otegeera ebintu bwe bikaaye akadde kaakano ndabanga akafunyemu akeewaniko ak'amakobe konze nti bakubulira lumonde bw'abaze ensekwa nti nze naamuwaliriza agenda akunkuna egikawogo wano wensinzira okwetegula olumbagayiza munnange mulyowa nsozi lwalwala ye tezimulyowa basaawa engere balojja ebya kisanja baabo ku kulumbisi abandi ku lunkalu abalala bya kibazzi n'okulinga era gwe n'otomanya nti balalu abatavunaanwa bandibanga batandise ogwabwe bwe bityo ebisibaganya ennaka bwe biyingirira emmindi embereberye n'ag'empapula ne gafunira awo omulyo waguma Kisuule ensinzira wano okubalingiza ku batayi yonna gye mukeesereza olwaleero naddala abaagunjukira akanyomero kano nti Kawamigero yeebale okubaganya okuddalya okutuusa ku lunaku luno abakeeredde mu kulengeeterwa ng'abakubiddwako navvooto gamba ngalabalabye ekinnembe mu ssanya nga mulabye ku makya kuno naye namwe abakedde okutya abaaga ekifuula nga bwe mulojja ekyanamira ekyo nakyo kikulu kantandikire wano okunigga mwe munaayawula ekikaabugo ku kisala bwe envubu n'ekunkumula omwaki bataayi anoonyeza ekyalo oluyiki era yakisikasikanyizaako ensalwa ku ndaggu naye owamijumbi ye bw'alaba nga talanze muyiggo gwe manya bumanya nti yandibanga kamugole yamukubye dda ku kitagguju nga nojoleddemu ebimu ku ebyo ebisinze okulabikira mu gafulumye ku makyago olunaku luno olwaleero ebisigaddemu emunaabyesomera ng'ensawo zammwe ziriko kye zeekoledde naye bwe weewala okugalumba ekisana kinaakuyamba obutakifuuwa ng'okizza munda ng'abadde yeesunga okuvaayo n'omuluumu oguzitowa ate n'asanga ensikufu nze kansinzire wano okutema olumasa kubanga alinda okulaba obukambwe bwa wannema ye yeetulinkiriza okuteetera n'olutendero tebakutikka kyono olya n'oboyanya ensingo lwakuba sirya mpunga yeerabira omungu ke kanyomero kaago wano ku kinyenyambubbu ekitalonda luzingo na bitagguju waguma Kisuule mbadde kabulindiridde wano nga mutaka we Namataba naye mutya nno bataayi yonna gye mukeesereza olunaku luno olwaleero weewaawo ng'abamu baasseemudde ensikwa
naye se bintu yeebale okutuganya ate okudalya mukadde kano mwenna abasinga kemwettanira kubanga wagwa ekinene watuukibwa wakasanke talema kutuuka mu lwampungu bamukwekula mukukuma abakedde nerikyamula eggongolo nga muva ku mukolo gw'okulibata nammwe mukulike weewaawo ng'abamu balabikanga ebinnembe kumpi birandanga gwa nfuuzi manyi nti kati ababadde basereggana wano ne wali mumaze okukkalira obubiba mulyoke muwulire ebiri mugennina ate bakulagirira eddagala erite engabi gwenooyokya ebinsambwe bannange waakamwa tabulwa musirigwe kaakati awo weesalirewo naye amaanyi galina bugi jjukira nti gamukubya akyali muto kati ekisingako gwe kwe kudduka amangu ogende weegulire ekopi ku gano nga bukyali olema ate okutambula ekipaaze eky'omwanisi wattaba kyo ekyettimpa tekiyinza kubulamu mugano genkuyitiddemu olukwakwayo genkuyitiddemu akawungu k'emmandwa keyita mu bikajjo naye nno bw'onoobanga ogalabye onootegeera lwakuba nti eno nze ndabanga omutaka w'ejjokolera atemyanga ebyeketeya mu kisimbira nenjagala okwetegula mutuula mu ntindi bw'akubuulira nti lubaala ajeemye gwati toyongera kuleremba kubanga omutabaazi bw'amaliriza ogugwe nga muwooza nvuma aganzika ku lya Buganda. Lutimba lukadde luttira n'awatali jjiira n'akanyomero kitonto gumbya nyonyi bwe kadalya ng'akawomera boosi kaseetuka ng'obwamasumi okwo nno okugalaata kwagenda okunigga waguma Kisule nga balingizaako nti bataayi mutya nno yonna gye mukeesereza luno dimansi yaago weesookera abakeeredde mu kanyigo nga Mudembe n'abakeeredde mu kutyabaaga ekisinsa byonna ekitiibwa kya Ssebintu gennina gakubanga misu kubanga ensonzi zidubya n'olwekyo mwenna abaayawukanye edda n'ebyansite okwettanira akanyomero kano mukkalire bubiba na baatutu kubanga atege engala amaleere abanga alinda obucu engeri gye kunaaba okumiringusa nga atalina gataba agenze n'asanga we bafumba emyungu n'ettooke tolinda ntoko okuzaala mbete ng'olinda ebyakyejjusa ng'eyakwana ow'amayuuga ng'osanze gamaze okulinnya olunnyo akawunda ak'emputu temwerabira tekasimattuka kugendera mu miziŋoonyo gya lulagala nange wano wenjagala okutandikira okuvuza taddaata naye kyendabye mu gano gonja akiraba kwa njala anti ente bwe zifa amaliba gakyalira omwenge kyoba okola genda obeeko kopi gy'ogula malirire ofuneyo kubanga bw'oteevaamu era tomala luzingo ku kiwuga nkofu anaasindira ennaku ku bisinde ebitwala tomubuuza gy'atwala kaduudu kuba ebibyo ebibanga byawajjanga alojja gyewa akabega bwe kati akanyomero kaago nako kalinganga abumba n'akaza bwawulikikira ku mitala egiwera waguma Kisule entabye nga mujoona n'akulira emyali bw'ataba n'ebibye mutya nno bataayi yonna gye muli ku makyago olunaku luno olwaleero enkola bibo bwe ziba zikyabakubira engoba baayi namugalula yeebale wadde nga abamu engoma etejiira mu luyiira bukedde mugitaddeko empomeka naye ate era tetuyinza butakoona ku abo abaakedde okunywa ogw'okusamba enkande mu bufumbo bw'ekimanje nsumulula akagaga k'engolo kuba byendeese si bya muyizi ageza tutuma bannange tewakyali kinfuula nakatantazi nga maze okubajjirako obucuku gano gonna agafulumye leero kubanga bwe nadda mu kkuba nkwenga amafunfugu ate olwo mmwe munaasoma ki okusalawo leka kube kwammwe bwe munaawulira nga mulimu ogw'obutiko naddala mu ago ge tuyiseyiseemu olukwakwayo alwisa nakatansense mu ntawumba mugentawumba oyo yalaba ekiboobi bwe kimuyitamu olukazibinula naye n'atekemuka nange nga bwe maze okukwazza naddala kuguna olugwaleero saagala kusinziira wano ate kugatta muguguna mandwa kubanga bw'etemba ejjoba esitukiraawo n'egukutikka anaagoba lubaale n'agawonye amubulira makajja bwe gatabye oluye n'akwata eri akawumpuli weewaawo ow'eŋŋanzikiro awamu n'emyolo toyinza kumulemesa kulya zikwata mwaliiro gamba nga akutte eminyolo okubaako kye yeekolera naddala obudde bwe bufaanana bwe buti kubanga bw'alalamira jjala bwe munnange oluusi kiyinza n'okusuula entakke bw'aba teyeegenderezza wamma mu bikkula kalege teweebale kuntemyako nti ekitembe nga kirabika ng'ekizadde enfuluuta ke kanyomero bataayi akasukkulumu ng'erigenda mu ffumbiro nantagambwa kibi waguma Kisule ensinzira wano okubalingizaako ku makya kuno n'okubategeeza nti ntabye nga maaso naye mutya nno yonna gye mukeesereza olunaku luno olwaleero ndowooza bangi mweyagala bugege anti munnange buli omu kyalina kwasinzira okweyagala akatemankonge ne keeyagaza akatonsa
nga sinaba kubawa bikunta bya nsiri musooke mulye ku biswaggulo mulyoke tulabe ebinaddirira. Kale nno mu mbeera efaanana bwetyo lwaki sibabuulira bubuulizi ti endega bibanja bwe ziraba ab'obujjongo n'amakooba nazo tezirwa ku myansa kubanga ekiddirira ziba zikitegedde. Olwonze bwe ndaba akadde n'enkola ntya mwe mugende mwegulire ekkopi temwerabira nti obungi bw'amakonezi tebweyibaaza mussi. Mugende mubeeko gye mugula muleme kusanga nga lwayaba temusanga nga galinnye olunnyo alina ssente yagula ate jjukira nti oli bw'aba n'ekikye embeera ebeera ya njawulo nnyo. Ow'ekisiiramu era yali ensiiramu nze nfuuse omutaka w'eruwunga.